kyekiseera abakozi ba gavumenti ba PS ba principal accountant biki abo ab'ebitongole ebyenjawulo ku ministerial level ba commissioners ba under secretaries babere ba myaka 2 rotation. Kali oli ku mukutu gwaffe gwa SML News nga bulijjo program The Inside Out gyetubeera nayo buli lunaku ne mukwano gwammwe General Moses Bigirwa tubadde naye era nolwaleero njagala tunyumye naye ku bintu bingi ddala. Njagala okwongera okubebaza mwenna abatugoberera abatuwagira abali ku mukutu gwaffe guno gwa General Moses Bigirwa n'omukutu gwaffe gwa SML News wonna w'osanga amawulire agava mu nsi yaffe. Waliwo mu abatufudde abasookerwako okufuna ebituufu era olusi bwe muliwo okubiramu nti General Bigirwa ali ludda wa mugate munnatugamba ku kino bwe muba mutusindika kukolera mutukolera ddala bulungi nnyo nnyini ddala. Nze Simon Muyanga Lutaaya ndi ne General Bigirwa eyagamba nti ye yali omukulu mu kuzuula nti Paalamenti ya Uganda erimu enguzi n'awandiika ebbaluwa etaddibwamu gyaweza kaliisoliso wa gavumenti era anyumya bulijjo nti yeesunga okubaako omudiri gwa Yoola singa abalyake bye baayogerako baba bakwatiddwa banazza ebyo bye baatwala. So nadde ndowooza nti General Bigirwa ayagala okulwanyisa enguzi bulijjo. Balamu Barugahara, Minisita wa Local Government mu Uganda, ne Justin Nammeere, Minister of State wa Local Government mu Uganda, ekintu bakikutte bali mu kutaganjula buli wamu nti Bigirwa yandibadde abajoyininze. Nkusuubira nti kujja nga kimenya amateeka. Kati singa wali Nammeere ne Balamu wooli kubanga okkaanya nnyo n'ebyo boogera. Enkwata gye bakutte ekintu emalawo enguzi gy'obadde oyogerako bulijjo. Weebale kuleeta mulamu ogwo nga sinagutuukako era kkiriza nzijukize abagoberezi baffe nti edduuka lye bayita Coco Closet libalinze mugendeeyo mugule obugoye bw'abaana oba mukubire essimu 0756565946 abakolere delivery. Eyo ensonga ngivuddeko. Omulamwa gwa mwannyinaze Nammeere ne muganda wange Balamu Barugahara bombi mbamanyi, bombi mikwano gyange. Njagala okutwala omukisa guno okubeera ku record nti mbadde consistent ku nsonga ya Honorable Nammeere approach ye. Namanya nti ajja kufuuka wa nsonga mu kisaayi ky'ebyobufuzi. Era nze sadda mu kumukriticizinga ngeri gye yajjamu mu Parliament ne be yakavuma. No. Nalaba nga ayina roolo gy'asobola okuplayinga okusinza ku Uganda bweri. Kati corruption bwali mu Uganda. Bw'oba tolina bantu balina courage ng'ate obawadde support gwe nga state to that level, ekyamazima NRM government ebadde egenda kuva mu buyinza nga terina kyekoledde bannayuganda okuggyako okukolera abatonotono. Ndabye abantu ndaba comments ne reactions ne okuva mu players ab'enjawulo naddala eno gye tuli ku ludda oluvuganya nga bagamba this is a bad approach. Kibakola kimenya amateeka, kibakola kikola ki. Naye abasinga okuyitisizinga kati operation ya Nammeere ne Balamu ba urban politician be Kampala. Kati nze local politician ow'Ekamuli, ow'Ebuyendo, ow'Ebusoga, nze amanyi kye kitegeeza
medical superintendent wa Kamuli General Hospital yeekaliro n'okubeerayo teriiyo, hospital teriiyo, mujja Kamuli. Nze amanyi kyekitegeeza medical superintendent wa Kidera Hospital mu district y'e Buyende. Buyende teri hospital, leka kuomya. Eri Kidera Health Center 4. Okay. Hospital. Kale kyonna kyeki. Ogambe teri hospital. Wamo. Yes, okay, whatever the case. Naddira emifaliso government gyeweereza n'eddagala lyeweereza n'abiteeka mu store nga tebifuluma, naye abakazi ne bazaalira ku ki? Ku siminti. Ekyo nze peni yakyo nze agimanyi kubanga Fanta namutwala e Kamuli n'azaalira e Kamuli. Ng'oli abihoodinze olwa powers zaalina kuba kimwe teri ayinza mugambako. Nze amanyi kyekitegeeza loole ya National Medical Stores ne parkinga ku ddwaliro ly'e Kamuli n'etikkula eddagala ne mugendawo era ne babagamba tewali ddagala. Naye nga loole eyo offloadinze nga nemulaba n'okulaba. Lwaki tewali ddagala? Ba medical officers abali wano be bananyini pharmacies ziri opposite n'amalwaliro gonna aga government. That is corruption. Kati corruption yoyo aluma omuntu asembayo wansi. Omuntu asembayo wansi fa tufuna service eva mu government because olina okumanya a local person wa wasisinkanira government. Gwe okwatagana ddi ne government gwe local person. Ng'ogenze ku police, ogenze mu kooti, Chief Magistrates Court eyeewammwe, oluguudo lw'oyiseemu ng'ojja, omwana we omusindise ku ssomero toilet yajjula. Think about a full toilet. Nesigala abantu abali e Kampala muve mu muzannyo. Balamu ne nani ne Nammere beetaaga medo. Kunzo ow'omukyalo siri kugwe Simon ow'entinda. Era ntegedde nti kyovuga kyakunzija because you know we do not agree. Anti nikankuleko sokota nze manyi layini yo mbu tubali tubyogerako biki nga tebabigira. Yes. Olaba nze ngamba nze Bigirwa Moses kuba nze nkusinga okubeera radical ku bintu bya government. Olaba nze nkugamba nti ekikwekweto kigende mu maaso. Because I am a villager. I know kyekitegeeza nga district eridde sente z'oluguudo e feeder road ye connectinga ku main road eya Maramu. Manyi kyekitegeeza. Fa banoonyezaayo obululu tumanyi kyekitegeeza. But Simon, for you in Kampala, naye think about your sisters. Mikwano gyo bewasoma nabo mu primary. Baani abantu ab'oku kyalo abatasobola kujja Kampala mu somehow relative life. Abaana baabwe ng'essomero gye basomerako toilet yajjula. The toilet is full. Naye yesigala serving. The imagination that you're gistamako nga yajjula. Nga yajjula. The imagination is oyo mwana ayinza okuyita P7 asomera mu environment. Gwe musujja ogutava kwe kuziika kwe tubeeramu buli dakiika mu byalo. As simple as that. Nze government eno sijagala. Era siyanga. I am on record. I have fought it for many years. But I cannot associate myself. And benefited what? Tugende maaso. I cannot associate myself. Ne any energy ate ezisuppressinga energy y'abannammere. Tekiriyo. Because nze I have suffered. Sister wange, baganda bange, mikwano gyabwe nakula nabo nabaleka mu kyalo. They suffer. Because a medical superintendent eddagala libaleese ku bwereere taliwadde. Okiwulidde? Akaseera kayitawo akatinitini nga balitunda mu famase bwabwe. Lye basaavinze e Kamuli balitunda Jinja Rural.
Jinja district ne basaviza Jinja district ne balitunda ewa ne balitunda ebugerere just bakola interchange bwe bati because balina ki balina network yaabwe kati goboleta legalities boleta legalities kuba gwe Simon ate enensonga bwe bato wagidde bantu boze mba nkwewuunya kuba kalulu kanoonyeza mu kyalo you know what it means okuvuga mu nguudo zeewaffe mu byalo ezirimu neroleza ebikajjo you know what it means naye nga sente ku district bazirya buli kati oyagala kuŋŋamba nti tubadde tubyogerako naye nga tebabikola ki naye nga tebabiteeka mu nkola buli muntu wabaawo waaviira mu tulo kuba naye bwe nkusanga olwaleero Simon ng'oyogerera Muhoozi Kainerugaba nja kwewuunya omuntu ajja kwewuunya naye amanyi politics mba sobola kyewuunya kuba nkimanyi politics is dynamic so even the government is dynamic era Nammere ne Balamu batadde challenge kuba baminisita bali luddawa twakakiraba ssaawa zino nti a minister supposed to do like that a minister supposed to be on the ground kakati minister ya integrity ethics and integrity gwe wuwo ogifiringa ogifiringa ewuwo naye talina budget tetulina baana ku byalo abalimu kunywa enjaga abavuma abantu ku nnyimbe ayogera kyoyo tetubalina balina ministry namba ebatwala okubalungamya for them to grow up as a responsible citizens ministry of ethics and integrity ekoma Kampala na mu budget na mu zi conferences kwogera luzungu mu AC we cannot accept that fully era Balamu ne Nammere jjajja bw'anaagaana obawa awaadi nze nja bawa eyange nja bawa medal eyange because I am a villager as we talk now my sister is in the hospital in Kamuli kyogenda bawa eruwa kubanga gy'olina ffe twagikuwa ogenda gigaba ngambye medal nze nja wakiri n'abawa epeesa mbagambe nti yiyo medal mukoze omulimu because kino kiri kunze si kyakunyumya mboozi as we talk now my sister is in the hospital in Kamuli tiwali kiriwo nkedde muweereza $5,000 akole sikaani naye nga sikaani machine baagireeta naye asaze ekkubo ogenda okukola sikaani woba oyagala omunoonyerezaako bamuyita Katushabe Rachel Katushabe abeera atya sista wa Bigirwa nawe oyagala mujjako linnya lye so Bwana Simon you understand very well this concept kakati njagala kwanukula aboogera ku the principle of legality ekintu bakikutte bubi ekintu tosobola kuswaza bantu buba otyo abaasoma tosobola aninginiya is aninginiya kankubuulire do you know how many people lose their life because of those inconsistencies obamanyi bulungi nnyo Mukama mulungi ongulidde ku mazzi nnyo nkuwuliriza Bigirwa nkuwuliriza kubanga saagala kuinterruptinga bali bajjaganiza enkulembeze yala omalirize we start debating these issues kati nze kankubuulire njagala kugenda ku record leke ebiterera biterere kakati twali wano mu 21 ng'ababbi bangi ab'emmundu okiwulidde nga bayitirivu nnyo kambuuze omanyi gavumenti kye applying operation Wembley yali y'amateeka yali ya extrajudicial killing okiwulidde society teyatereeramu gwe tewafeesingako babbi ba mmundu nze nabalimba feesinzeeko nga ndi mu moroka gye bayimirizza muleete peesa mu dakiika 5 mwena baba bamaze obatwalako sente zammwe ze mulwanye nazo obulamu bwonna gavumenti bwe yali yagala
okujjawo ekyo ekizibu yagenda mu kooti ya deployinga balamuzi naye okimanyi nti yatuma mutabani wange Kayanja naye gwe okimanyi nti omuntu akwesa eddagala ate wabulabe nnyo okusinga omubbi w'emmundu kubanga omuntu akwesa eddagala mu ddwaliro asobola okutta abantu 8 olunaku. Omubbi w'emmundu alumbye owa supermarket oba owa mobile money bw'ozimuwa amangu obulamu obusigaza okujjako ng'owaganyadde. Okiwulidde? Awo asobola okugenda ne ssente n'obulamu n'akola ki n'agenda nabo naye nga soogu omuntu abbye eddagala buli lunaku muba muziika abantu ab'enjawulo. Kwegamba abantu bave mu muzannyo. Nze General Museveni simuyinaamu ssuubi naye kakati simuyinaamu ssuubi. Then you contradict yourself. And No. that's ekizibu kyensanga naawe tomulinaamu ssuubi Anti simuwagira. okukola Simuwagira naye kati polisi egyaleese polisi egyaleese okiwulidde ngiwagidde kate ye tomuwagira oba otegeeza kati njagala nkulimbe nti namulonda awo oli kunnaala bw'onaaba gona olinga oti gona oyagala nkulimbe nti namulonda ati oba bigirwa bw'abanga ky'obadde olwanda kati ekyo tukiveeko ekyo kitono nnyo ekyo kyowakana kitono nnyo tukiveeko tudde ku subject matter. Subject matter y'abannammere erina amakulu. Amasomero galina abaana ab'empewo n'abasomesa ab'empewo. Nali wano ne nkugamba nti nalaba headmistress e Kamuli ku ATM ku banka Stanbic Bank wali ku roundabout ng'azze n'ekisalaganda kya ATM era yawamba ATM okumala eddakiika 40 ng'akola withdraw ez'abantu ab'enjawulo. Bw'omubuuza gw'osobola otya okwakisesinga almost 40 ATM nga gw'ozirina kiki oli manerenda oli biki? aba abanonedde ssente zaabwe nga kosi y'okwepakira. That is your response. Kati gwe mwetaaga kati gwetaaga na mmere okukonfrontinga n'ebbalamu obimugambe bulungi ebyo. ATM eriko kye bayita PIN, personal identification number. Personal. Okutuuka nze okusarendalinga my personal identification number kitegeeza nti tulina enjogereziganya enzikaanya ez'enjawulo eziri corrupt in nature. Eyo point njagala givaako. Now kyenjagala gavumenti eyongeremu because bino ebintu bwetugamba mbu bigende bubi tulyoke tugijjeko naffe tufiire okuba service tugyetaaga wansi. Okiwulidde? Nze mama wange ali mu kyalo, sister wange ali mu kyalo, bazadde bange bonna bali mu kyalo. Nze am meeting their bills of medication and whatever. N'emmere yennyini tebakyagiina mu kyalo. Bakukubira n'agamba tugulireyo kawunga n'okagula Kampala. Kati njogera ku experience gwe engeri gy'oli biwanvu malayo kati bino bitulekere ffe ffe abanaku malayo. Kati ekisooka twagala baminisita bonna bave mu ofiisi. Minisita wa Agriculture ava mu ofiisi tukulabe ku ground. Twagala otulage minisita ya Agriculture eyo ebaamu obusente obutambula erimu project ezitambula. Twagala atulage ku tractors ze baakagaba. Where is the tractors at the sub county level? Era bameka batulageyo ku nnimiro ezirimiddwa tractors ezo za government. I saw over 400 tractors nga baziparadinze Kololo. Jajja najja n'awuuba bw'ati. Okiwulidde? Ne bazisindika mu byalo zikola emirimu enjawulo. Twagala Minister of Agriculture azitulage. Twagala Minister of Works evisitinge buli district headquarters batulage ku set ya construction machinery kubanga era omukolo nagulaba e Kololo. Kuba mulimu ebintu bye tulina jjajja waggulu eno atukoze bubi nnyo abbye ssente biki naye nga waliwo ebintu ebisindikiddwa wansi.
mpuliriza Bigirwa mpuliriza mpandiika noonya busole bwa balamu wano okiwulidde bw'owagidde. nze njagala minisita wa works and transport atambule district ku district bamulage seeti y'ebyuma bye baagula bikole ddaani kale okumulaga obula kiyinza obutamala naye okubuuza mu batuuze ani gwe byakolerako okitegedde n'enguudo baziyitemu kyova olaba era Bala Musinza butamuwa awaadi nenda mmere tekisoboka busobozi kasatu moja gye twakuwa kubanga amanyi aganda baga nti omunaku z'abamu ze yeetema nja kukuba gwe nkusasula omutwalo gwe gulimu awaadi gy'olina yafa ate kakati tunaakola ki mwemba muganya okubasiima you can't give it away. No, I will see what nze nina abantu bangi nnyo abasobola okumpa amaanyi n'emprochuwaling ekyo tetuyinza kutuula butuuzi bwe tutyo nga tulaba kati ndaba abantu batandise debate ez'enjawulo zitandise okulinnya ab'embalala batidde ab'embalala bansobedde boogedde Lunyankole lungi nnyo batidde bagamba twagala otoyite jangu mpola era ako akamanyiro tayinza kukatola ideyayu akamanyiro ke bakoze eno katola mu Western Uganda ideyayu kati kankubuula it is not kamanyiiro Abanyankole baagala kwefuula nti bali exception mu gavumenti eno nalabye kameeya k'embalala agize ennyindo bwe kati zigize bwe ziti mbutwagala atuyite e Kampala twekubye ebifaananyi biki ate okuyita e Kampala kuki emirimu giri ku ground emirimu giri Kampala minisita ye kennyini yeesitudde n'akuwonya amafuta temuba n'amafuta ku district nga bw'ogamba n'agakuwonya agajja e Kampala yazze ku ground ayagala bino wammanga ayagala luguudo ne wali onoonya akalulu nga meeya wabyeyama ayagala ddulabako ayagala ddwaliro ayagala kulaba ku masomero gomanye abantu abagagga ku district level nga district engineer pandiika district procurement officer district education officer gomanye obugagga bwe baliko mu district buulira kakati wabaawo wazzeewo embeera ebakwatako omuntu wa wansi afuna obuweereza siyinza kubeera part of people abagenda okukola ki aboogera bye batategeera olwokuba bali Kampala. Yes. That is point number 1. Kati point number 2, corruption wansi omunyenyeza omushekinze buli muntu ayagala kwesortinga. Yes. Can you initiate a fight ku level ya waggulu because sente zennyini zitambula zitya? Ogenda wenjagala nkulize bwe bamala okukola budget mu process ya budget okiwulidde waliwo ofiisi ez'enkizo mu kutambuza sente ya gavumenti waliwo ofiisi ez'enkizo esooka finance committee ne budget committee eza parliament zisooka okuteekateeka ensozi zinalaga kakati eyo ne tuvaayo ne tudda mu finance kuba finance yeegira ono yeesaasaanya ne ziyingira kati mu finance mulimu ofiisi eyakabye ennyo bagiyita accountant general mweri wadde yekola ku extreme end after bebasoso eje after damage bw'obona preventing damage eje after damage kikoleddwa sebo sente tezigenda nga tagize ono tebakulimba kubanga ye accountant general bamuliisaamu okiwulidde ye accountant general kakati yaabwo badde nga bakugamba nti payment yo babadde baweerezanga sente ne zireflectinga mu system ng'ozirabako mu system zaga zigenze era wali report ezijja nga ziraga nti bikoleddwa kyabulenga nti accountant general abeera mufu because accounts deals with paperwork sometimes ayinza obutaba na buvunaanyizibwa kugenda kulaba wadala kyakolebwa ye kasafuna receipt eziraga money was requested paid out payment voucher. Accounts deals with the transaction, not ordinary paperwork. Paperwork abaminisa be bamubeeramu. An accountant bases so much on that. They deal with the transaction. Chovola be balina software eweereza akasente ne mukalaba mu system
n'okutuyana ne mutuyanamu nti bannaye omulimu guwedde naye nga tosobola zijjayo pending kukaanya naye bwe mutakaanya naye nga zireflectinga back. Kati obubbi obuli waggulu awo Minister of Finance oba jjajja abadde tabumanyize kambu mutegeezi kuba zino sente zaffe Uganda we twogerera wano eri mabanja ga butabalika 100+ bani abagenda okusasula citizens fe tusasula abaana baffe n'abazzukulu abalijja fe tugenda okulisasula naye nga bani abakubye sente ezo beebo abazibbye ne baba ne badda muffe nabo principal accountant officer sijui biki secretary to treasury abo bonna abo abaliko ensibuko ya sente za gavumenti okutambula okuka wansi bagagga bavundu bakontrakita bonna. Kontrakita agenda ne bamuwa okuzimba oluguudo okay ng'oluguudo BOQ za 1.5 billion olwa district okiwulidde ne bamugamba nti kituufu naye olya 8 oba 6 okitegedde contractor nakkiriza transaction eyo nebeera effective n'abanga agenda okukola omulimu gwa million 6 naye nga consignment ya million ya 1.5 billion. Kati olaba bw'okola omulimu ogufaanana 1.5 billion naye nga gwa 6 ng'ate nawe olina okukyusa olina okufiisa. Therefore bano abakulu bwe baba tebakwatibwako nnyo nga tewali bujulizi bubalumika basooke banyiga abawansi kubanga abawansi be baliisa bali abawaggulu be baliisa abawaggulu bajja kwogera amazima. Eyo ensonga jjajja njagala giteekeko amaanyi ffe tubikooye twagala oyita ku luguudo olutegeerekeka naffe tusobole ofiisa ku ssente ze tutwala mu galagi bimoloka byaffe ebikadde. Ekyokubiri jjajja era musaba kyekiseera abakozi ba gavumenti ba PS ba principal accountant biki abo ab'ebitongole ebyenjawulo ku ministerial level ba commissioners ba under secretaries babeere ba myaka 2 rotation okola wano 2 ne bakusindika ewalala oba weetegereza bwoti ebintu ebitambula nodda ewalala. Commissioner yenna under secretary yenna amaze mu kifo emyaka 5 n'okudda waggulu mugagga muvundu ne promotion tajagala kubanga office gyalimu amanyi emikwesezo gyonna egikola ki egiyingiza n'egifulumya. Nina omusajja wa gavumenti gwe neewuunya yakola ekyafaayo mu nsi muno ku lunaku lwe olwa wedding sijja mwogera linnya ku lunaku lwe olwa wedding yagenda n'akola ku wedding day eyiye yagenda ku mulimo n'akola. Why tayagala kulekawo kituli muntu mulala kutuula ku desk ye. lwaki olaba bwoti yalumirwa ggwanga. Some people are patriotic. I am talking sensible things. No, because everything, there are two sides of a coin. Wakati yagala kuleka kituli naye nze nkikola olw'okwagala obutabaawo ddibu liremesa mirimu kutambula. Ogenze ku wedding eriko ne honeymoon waliwo check z'otaasayininga baagala emirimu gitambule. Kati sokoleke njogera ebintu by'Abannayuganda. Kati ebyammwe ebyababbi sooka obisirikire. Okitegedde? Ebyammwe ebyababbi. Omanyi oli dictator. Tolisobola government. Museveni asobole kuwuliza alternative. Yours is not an alternative. I am giving you facts. Lwaki nti omusajja ku wedding day yagenda kuziba kituli baleme kumubba. Yayagala kati nze muyanga saawa eno bwe mbanga ndi mulwadde. Ndi ku buliri. Okitegedde? Ndi mulwadde. Ne waliwo ekintu ekiteekwa okukolebwa okutaasa abalala. Ne bandita check ku buliri ngisayinire mulala nti omusajja ono musajja muzibe ne check obwedda ali ku chupa naye ngera asayininga check. You do not want the world to stop because you are unable.
That's what it means. Anyway, bananyini bubaka buno bajja kubufuna, bajja kuddamu nange bajja kunziramu. Bawagira gwe. Ekyo nkikulekedde. No, bawagira gwe. Nedda ssebo. They cannot understand me. Nze gwe oba totegedde kye njogedde n'oli kyali aliko. Deni nkulekedde duniya ekulamule. Kati yagala nkulekere. Bali ntegeera wavaawo. Nedda ssebo. Wanafu yaba tebasobola kuntegeera. Nedda ssebo. Nkugambye omusajja yabalabalamu nga watuulawo omuntu omulala ku desike ye. Okiwulidde agenda kuzuula ebituli. Waliwo n'omusajja yali manager mu banka emu nga sente mu drop mu nankanyi mu seefu teziriimu, naye wano mu kompyuta ku desiki oba oziraba eza branch eyo. Era naye yalemererwa, era naye yali wambaga, yalemererwa okutuuka mu time ku mukolo gwe ng'atya okola ki ebituli byalina ku desike ye okulabibwa omuntu omulala, because lupolo etandikira eyo. So Uganda ku buli bw'enguzi lutalo lw'amaanyi nnyo nnyo, naye tukirize Honorable Nammere ne Honorable Balamu balina kye batandiseeko. Abantu mwenna mbakwitisayizinga, muli ba Kampala timuli ba mukyalo. Fe ab'omukyalo mutuleke wabeewo ebikyukamu obuweereza bwa gavumenti. So nzikirizibwa okukuwa alternative view oba ndiwo okumoderatinga. Oliwo okumoderatinga. Okyamye bukyamye abantu. Ojja kuteesa olulala. Banne tuwangale ne Museveni kubanga n'abaagala okujja ate babi nnyo. Ojja kuteesa olulala. These Oh, are serious matters. You don't know We are talking about life. Gume ekyo kitegeeza omwana ogenda mu toilet eyajjula. Nze ng'eyali abaddeko mu kyalo ne ngendako mu toilet y'akatale ak'omubuulo. I know what it means, mayo. Kati siyinza kuwuliriza mboozi zo. Era we have advocated for this thing for many years nga temuwulira. Kati emboozi zange z'owakanya tonnaziwulira na kuziwulira. Tonnaziwulira. Ziri matiriyo. Nazoogedde ddyo. Nammere muleka sooka oleke Nammere akole emirimu gye ne Balamu. Sooka baleke bakole emirimu gye. Kasi abantu bo ba PLU. Nammere se waffe. Nammere wajjajja. Balamu ye waffe naye Nammere yalemera ku jjajja. Ate jjajja ye nannyini PLU. Abantu bonna abakolera jjajja era baba ba PLU. Tekiriko wadde okubuuza. Nno kyusulangawo ebigambo by'otalowoozezza. Jjajja ye nannyini PLU. Kati ani nannyini PLU? Gwe mukulaba ani nannyini waayo? Let me also test your IQ and your level of knowledge. Yes. Kamera yiyo tubuulire. Yogera. Piero. Gw'otiisatiisa butiisatiisa. Kamera yiyo ogoze nayo siinaako. Oba oyagala nzijeko eyange ng'ombuulira. Tubuulire. Why do you intimidate me? Wamma bassebo ne banyaba batulaba. PLU ekisinde ekya Patriotic League of Uganda. Ekisooka kya bannayuganda abakkiririza mu kukola n'omutima ogulumira eggwanga lyabwe. Patriotic. Era PLU. Sooka okomaawo. Any institution nga y'abannansi baba girinako stake mu decision making. Bwe bali mukyusa Secretary General Kalumu akakubirawa. Walonda gwe memba? Gw'oli memba? Walonda? Ate bwe yali namulonda was appointed. Kati ekyo kive nako tukomyawo. Tetusobola kukomawo. Nkunywa nannyini PLU. Kati bw'oba oginnyonnyola gijje mu bannayuganda. Nze nkubuulidde nannyini waayo. Kati by'abannayuganda bijjeemu. Walonda Secretary General? Nze baanonda mu Delegates Conference. Walonda owammwe? Chairman wamulonda? Chairman yani. Chairman waayo. Yani. Mwami Wozikaine Lugaba. Wamulonda? Saamulonda. Abawabuzi bamwe ab'oku ntiiko ne ba
ne ba special envoy waliyo nga babalonda Speaker wa Uganda mulamba special envoy Speaker wa Uganda yasajja mmwe muwerabira n'okwerabira nti ofisi yabo speaker yaffe bannayuganda ne muginafuya kweyolevu mutukozemu si bulungi nze nkubuulira naye kasita nze nkubuulidde nanyini project oli waddembe okukitegeera oba obutakitegeera but me have played my part to give you information of biasing me part of feeding me information you want me to swallow bikulemye okuddamu. Thank you General Bigirwa oyogedde bulungi sirina lunaku lwe nali nkuwulirizaako gyandi kukola ng'olwaleero project ya Nammere ne Balamu era nkuwuliza olw'ensonga nategeereddewo ddala nti bw'otyo bw'olowooza kanjagala okkirize nkusomese nti waliwo ebigobererwa mu kumanyiira public affairs oba okitegedde biringa byamateeka ne bwe musanga omubbi nga bba is arrested si kumuvuga butereevu paka mu kkomera bamujja we bamusangidde nga bba ne bamutwala ku poliisi ne balinda poliisi emukoleko report n'aweereza DPP n'akasa nti alina omusango ne bamuweereza mu kooti n'ewezesa omubbi ayinza okuba ne looya we era ko newuliza bombi looya w'omubbi n'olyaga nti ono yabba bw'awuliza oludda lwasinziddeko olaga nedda muwaayiriza omulamuzi n'amusindika. When you're managing public affairs you don't exercise your power like a kangaroo court. Anti nziramu wali mulamu badde njoge lindako kati katusooke tuddemu ekyo kati gwe moderator katusooke tuddemu ekyo kati nze mugenyi twali wano ng'ababbi b'emmundu bayitirivu buli wowulira bwoti eri baakubi babiri sente banka bagituteko sente bali baafudde government apply extrajudicial approach ekizibu kyavaawo tekyavaawo ekizibu kyavaawo olina obukakafu nti buli gwebatta yali mubbi baali balina abasinga bali armed yes. Wafuna omukisa okulondamu ababbi n'abatali babbi bonna batta mulimu abaatwalibwa mu kooti si buli baakwatanga nti babakubanga masasi but the process of arresting them was different. Okkiriza nti corruption kirwadde kyamaanyi oba tokkiriza? Nzikiriza 10 ku kinnaakyo. Okimanyi nti kisobola kivaako abantu okufa? Nkikkiriza 10 ku kinnaakyo. If it is a special case, which approach do you propose? The approach of conforming to procedures when apprehending the alleged criminals. Alleged nze nsifunye eddagala wansi oleeta sitole za alleged. Etteeka ly'e Rwanda ligamba omusango gukusinga olukwatibwa paka ng'owozza ogwegaana. Erya Uganda ligamba tolina musango gwonna paka nga tukakasiza nti oguyina. Si nze nalissa. Anti era so Balamu bwaga nti ono mumulaba yakola bw'ati. Njagala leero mbadde muzanga njagala this is the word somebody njagala DPC akwatibwe. Njagala town clerk akwatibwe. Kwegamba okwagala kukwe kudictatinga tewali kunoonyereza kyoyagala kye tuba tukola. That method will collapse. Tesobola kukola. Obubbi bubi. For the right procedures. Jerugiro ojja kutegeera nti etteeka lya gavumenti lye baakola likaluubiriza okugoba omukozi wa gavumenti mu ngeri gy'otalabangako. Ne mu kumusasula omubalira buli kilomita ngadde ewaabwe. Nze nzaalibwa Kaliro. Nze kyembuuza. Babala buli kilomita nzaayo. Nze naawe mpulizaamu kati. Nze Bigirwa Moses. Ngeininga ddi nga natute maama wange mu ddwaliro natute mukyala wange mu ddwaliro nesifunayo wadde akantu nfunamu ddi ng'eyanyimye saaviisi oyo mbwe amateeka gamukutte bulungi ayina constitutional right era yewa ddembe ng'eyabuzizza eddagala mu ddwaliro ekamuli teririiwo waliwo eyali muwa e Kampala National Medical Stores ng'era alina n'abateekwa okulondola the Health Monitoring Group
abateekwa okulondola eddagala lituuse tebaraising red flag ya so nga kitegeeza nti obutaraising red flag baatulaga nti bitambula bulungi nga minisita w'ebyobulamu talina kyatugamba kitegeeza nti byali bitambula nze kyeŋŋamba kiri bwe kiti medical superintendent w'eddwaliro yenna yeetaaga supervision okujjanjaba abantu kyetuva tukiteekawo toilet eyajjula so terina headmaster kyembuuza okay so era terina headmaster tulina ba inspector of schools yes kyogamba headmaster balina anti nze kyeŋŋamba DEO ayina kaawo lindako katono leka kudduka buvunaanyizibwa abantu lema kubajja mu kintu kino headmaster w'essomero yeetaaga supervision yeetaaga DEO amale kulaba toilet eyo inspector of schools yes yeetaaga inspector of schools because that's why we pay them. They are there and we pay them. For him to do the right thing, yeetaaga inspector. But he did not do it. The presence of prisons in our country is that not because people do not know the law, but even when they know the law, they will break it. Kati what did the you presence teach in of a mortuary. Listen to Linda me. So musomesa ki ekyankwanzi. So the presence of a mortuary on a hospital as ward number 10 at the must is that the doctors do whatever they can do. But even when they do all the best, somebody will die. Right? Tonziza ku buntu afudde. Nze njagala onziremu ekigambo kiri kimu. Simon oyagala kuŋŋamba nti headmaster, someone who is a graduate, because you cannot be a headmaster of any school at a government level nga you are not a graduate. Si bwe kiri? Bwe kiri. A graduate of a bachelor or a master's in education yeetaaga supervision. Toilet abaana mwe bagenda ne ba staff be eryoka ekolebweko ejjudde takiraba waliwo school management committee era tekimukwatako waliwo school management committee ey'essomero tetegedde nga ejjudde waliwo PTA tetegedde nga toilet ejjudde waliwo inspector of schools tategedde gwe bw'ojjanga bw'oba nga yeggwe avunaanyizibwa ku nsonga eyo bw'ojja ani gw'osooka okunywa nsooka bano abateeka okukola omulimu gw'okusupervisinga enkola ya balamu eshulinza abo bonna kati yaliko district councillor kati kanzire mu intelligence mu local government lindako kati ni Simon corruption is a syndicate lindako kati ni kanzire mu intelligence DISO district internal security officer yatuula ku district olowooza amawulire agajjawo mu bagiso gisa agajjawo gombola mu bapiso pisa agajjawo mu byo byalo baviso gwe kati kankubuulire if anything happen ekiri security in nature amawulire ne gatuuka ku DISO direct nga tegayise nga bano tebagamuleetedde ekintu kya ab'ebyobufuzi bakubye olukuŋŋaana nga village security officer tamanyi parish tagafunye giso tagalina ne gatuuka ku DISO olukiiko lwasooka okutuuza lwakukuba banompi abawansi balema batya okumufiidinga amawulire mu time because aba n'ebyokukola bingi amawulire galina kuva wansi era nze bwe ntuuka ku ssomero nga toilet yajjula n'oŋŋamba nti nsooke kuzoganya inspector of schools ow'okugombolola oba oku municipality oba ow'oku district nti headmaster mubuusa amaaso nedda ssebo ani abeera ku ground kati nakino kiwulirize mu bukakamu so bwe gabanga amasomero gaffe bwe gatyo bwe gali bambi mavundu era gamaze mu mbeera eyo emyaka egiwerera ddala niraba embeera embi eyo so tulina RDC omulimu gwa RDC okusaba is to monitor government projects kyokka tulina ne minister of education Janet Kataha Museveni bambi bulijjo waali tukuba mu ngalo tumusasula omusaala ng'embeera bweto bweri wansi asigala minisita oba alina kulekulira anti kino kye balimu kye kitegeeza kino kye balimu kitegeeza kuyiikuula ministries zonna so you think Balaam can sustain that? Why not?
Akisolo if kisase. Ugandans we are beneficiary. Obadde okimanyi nti Saamu Mayanja nga minisita abadde akubanga enkuŋŋaana bulijjo ez'eby'ettaka. Anti kankubuulire. Avayo ng'akutte yabba ettaka n'avayo linaddawo. Anti kankubuulire. Kati General Museveni wagenda okutegeerera nti bannayuganda naffe tulinamu ku magezi. Tugenda kumweŋŋanga nga frustrate nze eyo embeera. Bw'agi frustratinga omuzinga gudda wuwe. Omanyi Bigirwa obwongo bw'okozesa bulinga abala bangi nnyo abalowooza nti waliwo gavumenti empya egolola ensobi za gavumenti enkadde. Omanyi omusajja wa Piero yo. Gavumenti ebadde efuga Yoweri Kaguta Museveni yeraga jalidde omulimu emulimu ebyo byonna ne bibeerawo. Era gavumenti y'emu eri mu kutereeza. Kati nze muyanga ayagala okukusingako okulowooza toyinza kuntwalira mu kigaali ekyo n'enkuba mu ngalo fere kwikira. Nkuba mu ngalo nga ntegedde ebivudde mu Balamu byakoze kubanga ajja kukyamuukiriza kyoleza Balamu ajja kuba wonna waabadde Bulinda mulaba apima bridge ng'akutte tape tape measure apima obugazi bwa bridge agenda pima bridge zano zonna. Andi kakati kyolina okumanya kiri kimu kati gw'olina obuzibu buli bumu. Agenda pima bridge zonna. Era kyokola ne Mupiero yusi mulimu gwa minisita okupima bridges. Koma weeno gye tuli. Koma weeno gye tuli. Eyo gy'olivaayo. Koma mu opposition yaffe tupinge. Ate nze nga byempinga gwate nze mpinga ate oyagala kwefuula ne opposition. Oyagala kwefuula neggu. Ate nzira wanje nze byenjogera gwo biwakanyiza ali mu opposition. Ate yembere namu. Andi kakati gwo wagidde Balamu bye bakola. Balamu I expose the corruption. I agree. The method of apprehending suspects is wrong and unsustainable. And I should be on record. Tesobola. Nayo omanyi tiimu gy'atambula nayo. Atambule naye. Eyo tiimu yonna gy'atambula nayo yeteekwa kukwatibwa. Kuba tiimu gy'atambula nayo yebadde eteekwa okuba nga yakola dde omulimu ogwo tekoze ate n'ojja nayo n'okwatibwa. Eyo tiimu gy'abasookerako. Anti kakati gw'oli mu negativity. Oli mu negativity. Balamu is my friend. Are you aware? Yali ankosezaako. Nakolako ku leediyo ya Balamu mwaka mulamba. Nze ebyo saagala kumanya. Bw'atyo ne bwe akola emirimu. Nze ebyo saagala kumanya. Nze ndi ku service delivery. Kubanga nze ndi end user ku gavumenti byekoze. Kwa politics gwe tubaddemu owokola ki? Era ne muri tuli gye twabadde. Baleese waliwo president omwe ya presentize paper na owa iPod. Kwa iPod nayo yabaddemu. Ng'agamba nti service delivery tugatta biki ne mugamba yes tugatta naye ffe nga opposition poor service delivery tusobola ogikozesa as a weapon. Neyanzizza nnyo bukyankola natugenda mu mwaka gwa kubiri. Gwe muli ogusoosa okungulira ku mazzi nga tukola. Ne luli wanywa. Oyagala amangu ago weerabidde agala last week. Gasasula. Galulo. Sinzi yasasula soda gwe twanywa wano.